kiba kibi omuntu okulwana ave mu mbeera embi naye ate nga wali alwana osigale mu mbeera embi. Wabukeredde ku machaga leero Spice Dana nga deletinze remix yago kutego bba ku YouTube. Era kinyongedde era nenkakasa nti mwalina ekigenderirwa ekitaali kirungi. Mwakwata oluyimba lwange family yange kwerya nange sawa zino kwendya. Nabagamba ndi mukazi munaku sirina mama sina tata sina family. Nembagamba mikwano jange family yange. Abantu ne banjagala ne bakola oluyimba lwange okutegwa bba. Badija ne banjagala ba presenter TV radio nga sirina gwe mbadde yadde 10 yadde okutuukirira. Ne mukwata oluyimba lwange ne munkaka ne mulukola remix ne mugenda ku studio nga siriyo. Loja nonkubira simu tijangu tukole video. Ne ntula nawe ne nkugamba Loja sigenda kugaana kuba nzize mbakolera ebintu bingi kubwerere. Nga temuyina kye mumpa nenge gwanga limanyi muyina kye mumpa. Ne nakola obusolo bonna because of Spice Diana. Nga buli wanjagala njogereko eri Spice Diana temumpa budde. Loja ngondaga nyambe gwe. Nawe omuyimbi mubi gyoli nga gwe Loja. Loja ne nkubeererawo. Nenga simanyi nti oli mukunza nnyira ku bwongo. Loja nga sinabako kyonna kyenjogera ku luyimba lwa remix. Nakuyita ne ntuula nawe. Era no parking emmotoka ewange. Kamera video zonna nzirina. Ne ntuula nawe ne nkunyonya ne kugamba Loja. Okuva twakula remix si kyafuna yadde show. Tukoze tutya. Omuyimbi atrending nze muwadde amasannyalaze. Banali shootinga video ne Spice. Yangamba chumyo nyambye maze banga bati nemwe tinga nonye engeri gye nkoma mu bantu sigiraba. Nenze nga sibitwala ng'ebyo omuwendo. Kozi nze ngo bulamu bwange sibutwala serious. Loja nentula na benogamba Loja ndi mukazi munako. Family yange eri yakunze. Nyina bembezaawo nange njagala nyimirirewo nga 10. Netwe yambe mu ngeri bweti ne bweti. Nekugamba Loja nsaba oyita omuyimbi. Ntuleko naye tuogere. Loja tewaleta Spice. Botambuleta nakubira ng'omblokinze. Nenkubira Diana nga takwata. Nembeera waawo nenkubira ku bakyali bammwe bemmanyi ab'oku lusegere babanfunire. Baba kubira mwagaana okubawa obudde. Loja musobola okusasulira oluyimba lwange. Loja musobola okusasulira obudde bwange. Inze kati esawa zino munfudde omubi 10 ayogera nnyo. Spice si muganda wo baganda bange mbamanyi. Ekika kyange nkimanyi. Nze zamba beererawo buli wamufuna obutakanya n'omuntu mukubiranze. Gundi olabye kyatukoze katukola bwoti ne bwoti. Nze nvuma abantu kulwammwe. Ne kino ngenda kukibagamba nze okutandika okuyimba natandika okuyimba nga njagala kwesonyiwa bintu byammwe. Era ne nnyimbeera ne mudda mu bintu byange. Tuli bantu bakulu Loja. Music industry ojimanyi. Diana ojimanyi. Temukomye ku olwo. Ne mupitanga mu bifo gye sitalina program nammwe. Ne mutandika okundabisizaayo. Abantu bye batamanyi ssaawa zino. Ne munfuula omusiru. Ne munfuula kataala. Ku luyimba olwange. Ku masannyalaze agange. Nze mwampa masannyalaze ki? Wanabitex najja n'avaayo n'ayogera. Ne muŋŋambe Bitex tabitwala nnyo yogera bwoti ne bwoti Loja. Nondaga nti omuyimbi wo mubi. Ebbanga lyonna Loja nga nkolera Diana ozondaga Diana mubi nnyo. Ngondaga nawe tolina kyakkola. Nenkubeererawo nga Loja nempuliriza ky'oŋŋambye. Naye ate essaawa zino munfudde kataala munfudde omusiru. Wano twali mu kusaaga nga ngamba emmotoka yange birthday yayo etuuse. Diana baako ky'ogula. Loja n'oŋŋamba mugamba akugulira emipiira. Nze nali sina kye musabye. Nenzia ne mugada Diana ngulira emipiira. Era ne mugula emipiira emitwalo 6. Sigisanga nako emipiira weejiri. Ne muli babi nnyo nga gye nkomezza. Kiba kibi okubanga omuntu omuyinamu essuubi nga ye tali kuyinaamu. Kiba kibi. Diana wano ebansiba tolina kye wannyamba nga 10 ebbanga lye nkubeereddewo. Wano bwe nategeka Mostive show waŋŋamba sisobola kuyimbira ku eyo stage eringa eya church. Byonna nga bijja binnuma naye nga ŋŋuma nga nsirika. Lwaki muli bantu babi ate nga mwagala abantu babalaga ekifaananyi ekirungi? Kati nsaba bekikwatako bonna batuule nange munsasule. Munsasule.
Nalimbye n'omwana omulala artist remix upcoming. Nanfunamu. Nasobola okubeerawo nange nembeerawo. Munsasule. Kakati ye time byembadde byonna nze nsiriikirira ye time ensi ebimanye. Kuba mwatandise n'okusasula abantu banvume. Nze ne bamunanvuma ne bamunaakola ki? Mbadde envume ebbanga lyonna. Nzize nga mpemula ebbanga lyonna. Tamwena kye mugenda kunkola kinnume. Loja bwe nakutuuza n'agamba Loja manyi okukola buli mulimu. Manyi okuyiiya. Ensi ze ndaba nga neeyiiya. Nga siriiko omukono gw'abantu. Omwana oyo bw'aba ampuliriza wonna waali. You're a very strong lad. Wabula politics wa radicalization eyazanyibwa mu kibiina kyammwe ne blackmail. Yali mu kuhontinga family yammwe ne taatawo. Because now your father is a captive of blackmail. In that nti yaze publicly to discern omwana we ate gwe yawagira nga yesimbyewo nga independent. Kubanga singa teyayagala mwana waavuganye yandigambye ne kuba independent jangu otwetondere kubanga omenye mateeka ga kibiina. Nga bye basubjectinga ku bantu abalala kugeza abeesimbawo mu kawempe nga abali independent. So rules cannot be bent on some people and upheld on others. The young man is only a victim of a radicalized organization. Etaina voice of reason, ekozesa voice ya bino byabaka bampani, era nze okuva lwe nave namutumba. Nagamba abantu, my God. Abantu abamu nabuuza abalina essimu ku bantu kumpi omutwalo ogwaliwo, ng'abalina smartphone baliwo mukaaga. Nimmanye ne ngamba, what is this? Kitegeeza ffe tuli aluufu. Abantu betwogera nabo ebizibu ebibaluma birala nnyo. Sina kyamuga nti omwana yeekubye n'ekifaananyi n'ekya president. Ekyo kirumirawo omuntu we namutumba ataalonda. Kuba nababuuza abantu mulaale, how many of you voted last time? Nga nearly abantu 200 bokka be baalonda ku bantu 10,000 abaali awo. It gives us a lot of things to look about. Nti probably naffe aboogera wano ku mikutu tuli highly detached from the reality of the world. So nze omwana ng'omukulembeze simuyinaako tabu. As an intellectual, he's a leader. He's no longer looking for votes in Makerere. No, he's the leader of everyone. Eyamulonda n'ataamulonda. Era lwaki temwawulidde ne mugamba singa this man was given a chance to speak. Osanga yandigambye nti Mr. President, newankubadde oli wano nti yes, tulinawo ebizibu bino wammanga. Bannaffe bangi baali abducted. Mu kibiina kyendimu waaliwo kino. Ne kino. Probably I disagree with this. Ekyo kifuula omwana oyo an outstanding leader in society. Naye a leader who shines away from meeting his adversaries is a coward. Kitegeeza asobola okugulibwa. Ffe twabeera mu NRM awo ssebo. President n'aleeta views ze n'omuwakanyiza mu State House. N'omugamba I don't agree with this. But that doesn't mean nti si president wa ggwanga. Wabula you can disagree with him even face to face. Ekyo kiraga abantu nti omwana has grown up in character. Naye kye nabuuziza mpulidde submission ya kitaawe. Lwakuba saagala nnyo kugendayo kugaa nti mwana jemera taatawo. Olw'ensonga z'amasala mu ddiini yange gennyina. Nti omwana eri kitaawe alina kubeera mugonvu. Naye njagala okubuuza taatawe nti yategedde ddi nti Museveni atta abantu nga ye yakwata n'ayingira NRM gye yakavaamu gye yasemba n'okuvuganyizaamu mu kamyufu mu 2016. Alyoka agamba omwana mu submission ye nti Museveni oyo gw'olaba mubi nnyo yatta abantu okuva mu 86 kwega yakijjukidde ddi. Ekyokubiri kino omwana ekyokwekubya ekifaananyi yakiraba dda nga kitaawe yali akikozeeko nga taatawo omuto naye yakikolako. Yayimbirako ku Museveni kulaala entungamu n'agenda n'amukwata mu ngalo neyeekubya naye n'ekifaananyi. Ekyo tekyakyusa ndowooza ya taatawe muto. Ku kuziika kwa Ssebaana twatawo omuto mu lumbe yagenda n'akwata Museveni engalo mu ngalo neyeekubya naye ekifaananyi. Yali yabaddeko ne basalimu sale neyeekubya nabo ebifaananyi. Tekyaleeterako kitaawe kukyusa oba kitaawe muto kukyusa ndowooza ye ku biri bye bakola. So let them not make that boy feel inferior. Olwa ideologies zaina. Never muleka akole his own mistakes as he grows up to be a leader. He's a leader of all students, no matter what party. And if he's a leader in a students' guild that is supported by the state in a state-sponsored university, therefore he has every right and every gundi aina buli locus okusinkana oba okuyimirira president w'eggwanga waali. After all, ekifaananyi tekirina kye kiri. Kakati bwe yeekubisiza ekifaananyi mbu olwo nunku neegwa yalidde enguzi
anti kye nagambye yoyo blackmail ekibiina bakitambuliza kukuwaayiriza naye bajja kwewaayiriza paka bwe baneewaayiriza paka mu kisenge. And I'm telling you, mark my word, bajja kutuuka beewaayirize ne mu families ezo, because a party that is not built on ideology ngeri built on only one thing buli omu awaayirize munne yaayitewo is very wrong. naye bona buli party ewaayiriza nze sikikiri anti nze bibye nagaana mwenaremu konale bonza abadabuza akasente kebegabide naye wafunyeko oba tonnawa baba nkyakalinze naye sinakalaba kuba bagambye bawagira mwanya ate nze nabiwakanya naye ate era neziryoka zijja nabiwakanya bwenzikwata nenzitwala nenzimbiramu abantu enzizi. Naye ate nnyina n'ekintu ekirala kyendabye munzikirize nkiyiseewo wano, abantu bavuga bubi ku nguudo bannange. Omanyi omusajja ngambye ku bitaala bya Jinja Road buli kanaku wabeerawo accident eza boda 9 ku 15 naye nga zivudde ku ki? Ekisooka butafolowinga mateeka ga kkubo, abantu tebaagala kufolowinga mateeka ga kkubo. Ekyokubiri, waliwo dokita gwe nakubidde nangamba munyambe mugamba abantu honorable omuntu buli atuula ku boda kwata helmet. Naye ekintu ekimu ku kye ngenda okuleeta kiriza obagaana, mbadde nsaba speaker week ejjanzi kiriza bannange tufaininga owa boda atawa muntu atwala omuntu atalina helmet. Kuba omusawo yankubidde John Kyemwa, Dr. John Kyemwa ng'akaaba n'okaana nga honorable. Abantu batuuka wano ng'emitwe gyatise. Singa obuzibu mugamba owa boda ono amututte gwe mujjako emitwalo 15 mu fine ajja gaana okutwala omuntu atalina helmet, kubanga okugwa oyinza obutakulemesa naye obuzibu bwe tuyina wano ng'oggyeko okutemako abantu amagulu emitwe, kuba omutwe tegulina kye kigutaasa.